Omusajja omugezi ate nga mugagga nnyo lumu yayita abantu ana ewuwe mu nnyumba. Buli omu n'amukwasa bbaaluuni n'alagira buli muntu awandiike erinnya lye ku bbaaluuni gye yali amuwadde. Bwe baamaliriza n'akuŋŋaanya bbaaluuni ze zonna n'aziggalira mu kisenge ekirala. Yakomawo n'abagamba nti mbawadde eddakiika ttaano nga buli muntu aleese bbaaluuni okuli erinnya lye. Badduka emisinde ne bayingira ekisenge buli muntu n'atandika okunoonya bbaaluuni ye. Wabula obudde bwonna bwaggwaako nga beesindika bwesindisi tewali yafuna bbaaluuni ye. Yabayita ng'obudde buweddeyo olwo nno n'abalagira baddeyo buli muntu alondeyo bbaaluuni gy'asanze agikwase nnyiniyo. Mu ddakiika nga bbiri zokka buli muntu yali amaze okufuna bbaaluuni ye. Omusajja ky'ava abagamba nti ekibaddewo leero kifaananira ddala ebyo ebituukawo mu bulamu bwaffe naddala nga tunoonya essanyu mu nsi muno. Tumala obudde bungi nga twefulukuta kyokka ne tutamanya nti essanyu lyaffe liri mu bantu abatwetoolodde. Bwe tubawa essanyu naffe tufuna eryaffe. Emboozi eno ggwe ogiyizeemu ki? Ewagiddwa Mwami Banda Kabaalu.